Eno message mujimpe era abayimbi ba Uganda bonna abamu nti temuli ba kitalo nga sinagenda maaso soko labeka video kano. Ono yabadde Winnie Nwaj, ono yabadde Catherine Kusasira. Bonanga bayimbira ku stage emu. Fan ya jemu esati ye nasangula Winnie Nwaj ku ngatto ye yamusasuddemu mukuba microphone. Ate ye Catherine Kusasira yamuyise buyisi bazinemu. Eye professionalism je twagala mu bayimbi. Tewali bwetaavu bwa kuswaza munno fani akusasulidde najjamu essaati ye akusangula olw'omukwano gwe n'omulaga nti oli wa kitalo nnyo ogenda mukuba microphone era otambule ogenda oveewo singa fani oyo taliwo singa no ya kupangisa naye taliwo abayimbi muyigo kuwa bafani bamwe ekitiibwa na wankubadde bafani bayinawe basukka mukko naye ate wano kyabadde very clear Winnie Nwaj wabadde mu mpale sigamba nti omulenzi oyo yabadde agenda kulingiza obo kufungula olugoye no kade kyabadde kimukuya microphone chichi Catherine Kusasira ayabadde mu kateteyi akampi ye yagezezaako okwogera nabo n'abagamba bannange gwakwata video tokwata bisambi byokka n'eno munda nkwatanze n'akabina kyekyo bannanga bakwata video tokwata ntumbo yokka tokwata binswaza kwegwa yegala ofuna likes nyambadde bulungi sembadde bulungi amabina gagudde bulungi naki atama oye muyimbi gwe twagala awa value bafaani be abayimbi abalala mfuna ekyokuyiga mumanye ekiri mu mulimo gwammwe mumanye omulimo gwammwe otherwise mugenda kutamya abantu ate bwanatuka bojja ku stage ne bakuba obucupa ngo gaba kuwalana bojja ku stage ne bakulaga love ate ngo bakuba microphone mwagala bakole batya bannange ensi yonna abakola bonna nali mu office buli mulimo gwino obuzibu bwago mula abaana abali ebwera abali mu biyumba emmere n'agirira mu toyi n'agirira mu kisenge tayagala bamulaba abeewaka abaana abakola mu cleaning eyo gye mutambulira na ku airport oli n'agiyingira washroom n'afuluma nga tafurashinze n'ebyo n'ebizibu oli abigumira n'abitwalanga job hazards ne katigowini nwaji kiki ekikwepikisa abayimbi mwedeko temuli bakabi temuli basukulu mu kubantu abalala. Respect to yourself. Otherwise, mujja kunyiza abantu oli ajja kuyingira. Kubanga temujja kukoma kuyimba. Buli lwana kuyita ojja kuyimba. Oli akukola ekikyamu lwa busungu. Naye nga tomanyi kweragako. Abayimbi abalimu empisa. Abenjoyinga ne bafani baabwe. Nga Spice Diana. Big up. Abayimbi abatalina mpisa. Mweddeko. Ebikola ye mukola. Si birungi. Amanya jadu SB Media. Nga bulijjo.